Ha, wabula abasajja batukozesa ensobi. Abasajja batukozesa ensobi. Ky'ova olaba nze sinenya mukyala azaala baana mu basajja ab'enjawulo. Edda kyalinga kinnyombya era nga neebuuza nnyo abawala ki ekigenda kikuzaaza mu musajja ono n'oli n'oli. Wabula mmaze kukula ne mmanya ensonga lwaki abazadde abamu bazaala abaana mu basajja ab'enjawulo. Kati tunuulira omusajja ng'ono gwe tugenda okubanga twogerako mu katambi. Alaga musajja wa bbeeyi, wa kitiibwa, amanyikiddwa, naye ebyo byonna byonna biri kungulu. Obadde okimanyi nti munda muye muvundu, munda muye musajja mubi nnyo, musajja mulwadde, musajja aliko ekikyamu, y'omu ku basajja abanyooma abajoga abakyala, era y'omu ku basajja abeebaka ku bakazi nga babalekaawo nga tayagala kumanya oba amufunisiza olubuto oba talumufunisiza. Ate be bamu ku basajja ababanja abaana nga abaana abo abakyala bamaze obbatuusa we balina okubeera. Bannange eby'omukwano tetugenda bivaako. Mulowooza nze ndabanga be tutuuse okuvaako oba si ekyo nga osalewo okuzaala nga ggwe kennyini nnyini weesobola? Gw'olowooza otya? Okirowoozaako ki ekyo kye njogedde? Ye nze Shila Adita, tugendagendako mu butambi bunene obwa muganda bwaffe wa TikTok munnaffe Nashgulo mwena mwena ebigenda maaso mwabirabye. Tubikubaganyeko ebirowoozo tumanye ensonga eziri mu kwagala abasajja, ebibi n'ebirungi ebiri mu kwagala abasajja. Wabula ate bw'oba ng'oli mukyala n'okwesabirako kibeera kikulu nnyo bwera nga bwesabirako nga tonnaba kusalawo ani gw'ogenda kubeera naye mu biseera byo ebya ddala oba mu bulamu bwo obwa ddala. Katugendeko mu butambi. Wabula ate subscribing, kwata ku notification bell buli video yonna yonna ebiringa ekutuukako bulungi oleme kusubwa, ate era kikuyambeko n'okuba nga osobola okkomentinga. Komenti zammwe nkulu nnyo, nungi nnyo, ate era tuyigamu, tusomamu, teekako n'okujjukira ebimu ebyo tuba bye twerabidde. Katugendeko mu butambi tubuulirize ate era tukomewo. Naye tugenda omukozi wenkubuulira omukozi sente z'abanja, sikusaba nti omwana oba musasulire renti oba ki. Bwe nali nkutwata sente zangula ennyumba sakugambako yadde n'ekikumi, nakikwata bukwasi n'ekikola, nenkwata omwana nemuteeka n'omukozi mu nyumba kuba nalina okuyiriba okunoonya sente kuba talina kyompa. Mbadde nsaba ssebo, it's either otwale omwana wo atasasule ne sente zange. Kyembadde nsaba, sigenda kubeerawo ku pressure, olina okusasula kino, olina okusasula kino, abaddu bayimmanyi obunkeke bwe tubeerako wano eno. Omwezi nakujja ng'olina bbiri ya miliyoni nga kkumi, miliyoni musanvu gw'alina ozisasulira, abaana balina okulya, omukozi ayagala sente, n'ogaana eddala oleeta yadde n'ekikumi. Obudde bano business yange is down because obadde ogyewolamu. Business eri down. N'omuntu ne wabayise wakaliga ku blanchi yange eriawe wakaliga, omuntu bwayitawo asobola okugamba nti nashi business ebadde ki business yabakyo, because nsaba sente zange an agreement nti ogenda kusasula sente ezo, n'ogaana ne weefuula ukatta okunvuma, onvuma kufa obufi. Lulino nalingira nenkuddamu kati sikyasobola, sikyasobola kwanyisiganya bigambo naawe. Of recent nali e Uganda lwe baali bagenda okutta ebyo byayiculi. Era nonsaba sente zange immediate nga zimpeko ziri ku simu, ngenda zikuwa mu dakika nga asatu. Wena ddamu okusaba sente n'ogamba tambula onviire, n'otandika okunvuma, va ku simu yange. Omwana yeetaaga obuyambi, talina buyambi, alwala wekano mumujjanjaba, togula mmere, togula mata, ng'osobola oziwa ab'ebbali. My point is, tandika olabirira omwana wo, oba si kyekyo twala omwana wo. Ono omwana mulenzi sina kye ngenda mukozesa. And then you pay my money back. Sagala kogera bigambo bingi, start from that iPhone 12 jobadde okwata gye bakakubbako. Sakunyaga ate nga ogatano okuneewolako sente zange. Osoka neneewolako miliyoni zange bbiri n'ogano zimpa n'onga osasudde amasanyalaze. Neneewolako miliyoni ya kitundu ezo n'ozisayininga n'ozisayininga with your friend Fredo. Non-promise nga bwenkola ekivulu ngenda kuwa sente n'ensirika. Wankola ebintu bingi nnyo paka bwe neegoba. Neŋŋamba kanzija edduka ku ofiisi yo awo ku kooti, mwandabanga nga ndi ku kooti. Nze nakeera ku makya ne neegoba nga ntokyalinga. Aneewolako sente zange tazinziriza. Ampisaamu amaaso, andeetera abakazi ab'enjawulo. Apretendinga, n'akuzza engulu, n'oddamu n'oyogera naye, n'akulimba, n'akusayiningisa kankole ku sente bwe ziti. I've cried for more than a year right now. Nakuzza, nakulimbalimba,
na ku agreement puno ngena kuwa sente bagenda kumpa sente government ejja kumpa sente gunde agenda kumpa sente wallahi ngena kuwa sente. I've tried a lot in trying za kuna trying ako ni Mr. Emma inza kuba manyiko ina story na mgamba mwami ya mgamba mpe sente zange kuba yamvu mama zina matako aganye banga weitambla no msirikia no malemezu kanga toyogera na inama na jana akulumba no damu no yogera na ye na akulimba na kuwa baku wade ubiyambi na kuwa ye 1 week na ako mao wabude wano nange na business zange netaga sente nange mane rent zange zine sasula almost amezi guwa kungo ina renting asatu nino sasula nange ebizibu byange sente zine kola sizi kola ntini na kukolele la ugwe waba mwana omwana na rara mutuno mwade na ichikumi ama tawalobelo bawa sente wabele sasanya senti. Saka la kogela kusentiza kubasa sinze nzi kolela. But I want you to pay my money back. Otanike nula vidiro mwana u. Mwana u ya waliba anga wange. Siri ndi muzaru kuka. Chino jenga mba kaya ndi musajia mkuru. Mwadibari kola diye engo mwana u ya wange. Siri mula vidira. Chino chigambi de kutikitu. Ati nwe kwa musai wa wana kuzaru kusu. Kubanga. Mama we. Njaka na mwane mwabu umba tutu. Mpudiriza. Mwana bia jomwe na katambi ya katambula. Bakata desawa mukaga nga champion gudo ya kamala concert ye era mwana mwe naba ampuliza ku BTFM na Uganda hali yeti sikini oyo mwale yata David yeyo ye sponsor we kali zekani soko gera mazima omwale bamuita Nash yes yakula yes, tiketi za hali yeti sikini milioni ninga meka bwe twakoza live ne Abitexi ne Kaya Wisdom ne tubusa abantu omwale Nash bro mukazi wa Budumulasi akwana kwana abayimbi nabateka mu busa agulo buvubuko buto nabuteka mu sente kandi zina musanga ku happy boys ne musanga nga atudde nga anywa beer we nanse mbere yasanga ntudde jali emyaka 5 emabega nansanga nga ntudde nile mu bara manyize mu bara sibira na bakasi oyo kubatadde ka video oyo kubatadde ka video sibira na mwana ati waliwa abantu abantu njaga na mbanyonyole kwanga bamanyi nti bajoserebu njaga na mutire linya tata echi kikuru kunze kwana abasajja abatana bila bana ba kansa kama lepo yote bako alota feel omwola sala ku ape boys nga mweru muzimu nali manyi ali mweru ko original yanonya wendi waliwa manyi alinga sibwe na hi bajo hey, Bajo, you are my celebrity. That's my fan. I'm about to fan. I'm going to go to the house. Babu HIV testing kits bula basiri mu wa weeks biri babu tunda kula senti no mukebera ne mukebera kali yaje na excitement nyingi nyo baje muhaga haga yaleta obuzibu naga bajongenda fira mu chifu bacho esani ngali muta nange ne ngamba okatonda byagabuli abana abana kuna katonda ngabudde omwalo omweru ngaze sima nje okweli amuchitegeza kilala kati munange malo kebera ngena ne mudwaliro mpuliriza ngubu kadimande ka ngena ne mudwaliro mkebera omukazi nga mulamu filimu esoka yali mu motoka nyonyole esi twasula ku Rwanda ati zeka nyoko gera mazima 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 nga tuvuga omukazi nga tugenda ku Rwanda hotel natusula wechi lochi namba kumacho mukazi nga ngamba mpa senti na mga bate sende zaaji tize na gambye neri ya mune ya siti tegera ni mga balita kubenduru ni nswali la wano ni mga mba ya gala sende meka tiinja gala kakade ni mga mba mama sata mbode na sende zinabade manyori fani wange wampa debi soosa biabwerele muna nga wote jara fana neriko dijeziri naba gambye ngeda kogela mazima bana haba wala baja kususwa media ni baswaza swaza basajia lino ngeda balo game naku yami bija na misho ni indara nebeleza katugendu sungwe kaye muna nga tuke nda kura fana okuba kwa naina kusimu wa mituwaro kumi na etano kwa hoteli ya mituwaro kumi naina mituwaro kumi na etano kusimu mkuba kuhoshi ingibe bampeleze mituwaro ameka nanga ni engeri joo viko zoburu unji mkosa ule mili wa kintu chukuru engeri joo omienga nakati kadimbade wa mituwaro atano
mpemi tuwala ameka asatu mana ya mwana kadima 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 andeko ya kunjina tombu uze leka mareyo kadima leka mareyo leka mareyo leka njaka laba uliliza basalewe soko leka njokera ati kadima kata program kadima baku guze kadima agamba mama sina sete mituwala asatu jiju nangama unahandi kukuvide nduru wano ne baku wame nuku wamba katingo mkazi tuwegata januari adamu kunga banti msado mwana wo desemba Mugamba ye? Ni ngambo mwalubuto churu mwako umulamba. Mm-hmm. Mugambo mwana wange, ito mwana, abade kuwa walabu, ne unako uro wango zesa, mwari abasajja musanvu. Ne mugamba, ne datoji wa mazika, Bino njogera mazima, adeza sirimba. Ne mugamba mwari abasajja musanvu, konze tiye twali musanvu. Ne mugamba neka tinaka kasandi anto mwano yo wange, tiyo mwana, nagenzo ukulaba nga guwa sembi yo kuntu ikambu. Uya saka sikwendi Bino njogera mazima yadi ngamba go asembe yo kukola ki echo tuchitegede tochidamu okutegera ne mugamba kakati omukazi amanya dita atawo omwana omutufu ne mugamba kwato omwana uyo mutwalile abitex yankola DNA nakwato omusayi gwange guli ako kwe mubieni buli mwana gwenzala kibabe abalongo olineze ogenda kwe mubieni omusayi gwange okukola ki Dr. Rubega omwana yagano twala yo mwana ku DNA Kakati, lwaki njogera ebigambo bino. Njagala kulaga nti Harriet Sikin, tonsobola mweno filimu ze nanyini kisho. Newe mwegata musoko sika kadima. Nti Harriet Sikin, newe mwegata mwena. Newe mwegata social media mwena. Nze bampita bajyo. Ndi one man standing te munsobola. Munango mwana nga mugamba leto mwana. Kadima totunula yo. Ngamba mwana leto mwana. Omukazi. Bamukole DNA. Nagenda okuddamu omulaba nga afumbiddwa abudumulasi. Yuna case story manange mbade kugamba nagenda okuda mumulaba ngafumbidwa abudumulasi esegeza tumumuze kino esegeza omukazi abantu akatu yagano kutwala mwana omukazi yagano twala mwana ku DNA kati boyaje namugabo ofumbidwa namugabo ko kusika nokasore ngaku nangamba kakati nze njagala kupangisa ali ku maduka ge machindi nemugamba nze business njawula Mpuri ya kaye, nemuga ngenda kuwe duka, mkwenda kusasule miezi meka. Emili. Nika li banga ili siga doge nda korachi. Kwesa sule. Kwesa, omukazi ya kere miezi munanga tamparu enti. Yasengu kachiro, kakati ya kezi naga mbubaje mbubanja milioni nya. Njaga omukazi yo kadima ono serious note. Alete nda ganunga ilampa nde kuse. Katoni kadima to papa. Akije. Bino bie ngamba, njaga lo omukazi yo ne serious, manjiba gane vama njira manjira batu. Njaga lo omukazi yo alete nda gana. Nga yari ampoze kusente. Shetani. Njaga lo mkuburi ya mazima. Majo. Tugele maso ya ivwezino. Bagenda maso. Nde kusaidi ya omukazi vangu. Gwe chumaya kusaidi ya omukazi. Nde kusaidi ya omukazi. Nde kusaidi ya omukazi. Kato njogere. Ngendo kuyo omukazi afumbidwa abudumulasi. Neke izaachimanyi. Abudumulasi ngamba anze na lia sista uo mkulu. Uyabate muyambu. Ndowozo obutambyo bw'omubulabye fe tulibaana ba bawala tugwa nnyo mu bikopo olw'ensonga twagala nnyo ku ngulu ne twerabira okwagala munda abasajja bano eno ye sitaani atambula akunta omusajja asobola okukuba akalimi n'akuteeka ye wakwagala naye nga ye kigendererwa kye kyakukozesa amali akulekawo akusuulawo akujajamya ate abeere ng'atambula ne mu bantu ng'akunyumyako ng'akwogerako bibi byereere teri birungi byagenda kunyumyako so yo yekka abasajja bangi nnyo kakwotadde ne bakitaffe oboolyawo nti ensonga lwaki tetunnamanya mize gya bakitaffe lwa nsonga bakitaffe naye ate mulimu bamaama baffe beba abali batukiddwako kwene embeera bebali bakozeko ebintu nga bino omwana omuwala abonyebonye mu nsi muno lwa nsonga buli kintu kyonna ekibiina ekirungi kyetoolera ku mwana muwala ky'ova olaba nzaadita bwe ngamba abantu nti siri muntu nnyo wa basajja sibatunuulira nnyo sibagenderako nnyo abalala nga baŋŋamba ojja kudiba ojja kufa nga tozadde ekyo nno kinnyambako okusinga okuzaala abaana be sitasobola erabirira be nnaabonyaabonyanga be nnaazunzanga eno n'eri abanaayita mu mbeera embi gyempiseemu abirekedde ddala akola atya asinga gw'okirowoozaako ki yenze Shila Adita embaagala nnyo twesangayo mu katambi kaffe ak'okubiri